BBS Tefaina. Nkwaniriza nnyo. Mukama yebazibwe. Erigwa akyatulaba, akyatuwulira, akyatugoberera. Musajja wa Kabaka Birumu ye Matovu. Munnakalungo w'ensonga nzikalidde mu pulogulaamu omuvubuka wa leero. Pulogulaamu eno yaweebwayo eri Minisitule y'abavubuka, emizannyo n'ebitone. Ekulemberwa Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo. Minisitule eno ngazi nnyo okumanya ngazi kubanga yeyina abagirimu abasinga obungi bw'otwala ebibalo bya Buganda, bya Uganda nga be bavubuka abalenzi n'abawala. Buli ekisoomooza ekijja nga kisoomooza ekitundu oba eggwanga kisookera ku bavubuka. Minisitule eno ya nkizo nnyo kubanga ne beene yasiima nti omulembe gwe gulisigala mu byafaayo n'agukwasa abavubuka. Kiri kalenda y'Obwakabaka bwa Buganda. Buli mwaka olunaku olw'abavubuka lukuzibwa wano mu Bwakabaka bwa Buganda. Kakati ate kya njawulo bulijjo lutalaaga amasaza ag'enjawulo naye ku luno beene yasiimye olunaku olwo lukuzibwe mu lubiri lwe wano Mmengo. Kakati nate mu ngeri y'enjawulo minisita atatumye bavubuka be mu minisitule ye yennyini yeyeesitukidde okujja otusiigira ekifaananyi olunaku lw'abavubuka, wiiki y'abavubuka bwetambula n'enteekateeka waawe zituuse. Ssaalongo ndi naye wano kamusabe ababuuzeeko ate tulabe ebifa mu minisitule ye. Oli ku BBS. Omulabi wa Terefayina nkulamusizzaako nnyo enkya ya leero ne nkwebaza byonna byonna by'osobodde okutuusaako engalo ate ggwe omuvubuka eno wiiki yo tuli mu lunaku lwo weeno omuvubuka ali mu Buganda Robert Sserwanga Ssaalongo olw'ekisa kya Mukama minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone. Weewa Oweekitiibwa era okyogedde nti wiiki y'abavubuka biki ebitambudde mu kutwaliza awamu mu wiiki y'abavubuka eyo nga tennakola ntikko yaayo? Twatandika ku lw'omukaaga oluwedde. Lw'omukaaga oluwedde twatandika nga twatandika n'okukola bulungi bwansi ebbanda gwe twakola ebbanda. Era njagala okwebaza buli omu ayali ebbanda n'abantu ba Kabaka bonna twasobola okutuukako ne tukola okuyonja tutalaaga omwo tulaga abantu nti bulungi bwansi nono yaffe mu Buganda tulina okwewaayo ne tuyambako bannaffe okulongoosa ate n'okulongoosa ebifo eby'olukale ffenna bitukozeseza awamu mu nteekateeka eyo. Avubuka mu bbanda n'abavubuka ba Nkobazambogo n'ebina yavubuka mu Buganda byegatta nitusobola okukola omulimu ogwo gwe tusuubira nti bannabbanda baagulaba era n'abakulembeze bannakawa baagulimu bulungi netugukola netugumala era tugenda okumaliriza ku ssaawa zaali zigenda mu mukaaga ate abavubuka abankobazambogo ne beetaba mu mizannyo okubaka n'omupiira ebyali wano mu lubiri Mmengo ate ne kisaawe ekya St. Lawrence. Wano ku nnyanja ya Kabaka. Avubuka bakyagenda mu maaso era nga tuddamu okukola enteekateeka endala za lunaku lwa nkya. Enkya olw'okutaano tulyoke tugende ku ntikko ey'olw'omukaaga. N'olwekyo abavubuka basamba omupiira tusuubira nti olunaku lw'enkya tugenda kuzannya empaka eziddirira ez'akamalirizo n'ez'akamalirizo. Omupiira gusobola okuba nga guggwa gwe twatandika ku nnaku z'omwezi omwenda. Oweekitiibwa olunaku lw'abavubuka nga lutuuka avubuka baagala nnyo obusiki. Akasiki ak'omulundi guno kagenda kuba katya mu nteekateeka? Ogenze engeri gy'oli mugole mujja ogenze n'oyogera akasiki n'osako n'akamwenyu avubuka baalo nnyo obusiki. Eno mukuwasa babuyita Bachelors Party naye olunaku lw'abavubuka bulijjo luba n'obusiki ekituufu masaza ag'enjawulo ekituufu. Era tugenda kuba n'akasiki olunaku lw'enkya ng'era tulina ebintu bingi byoteeseteese ku lunaku olwo lw'enkya. Olunaku lw'enkya avubuka mu Buganda okusookera ddala tugenda kuba n'omuvubuka okwogera
Debate. Siyo jitugendo kuweleza mutelevu. Kuweleza juweleza mutelevu. Telefaina ya waude debi. Telefaina ya waude debi uma. Kukupa kusawa nye paka saa mkaga. Tugenda kuweleza kutendeke uli ya kabaka ili ya mtesta one the first real university. Wanika keka. Abavuka jibagendo kuwe bilo ozo. Mbacha wakoleza saa. Obuyia. Nebito nebi abwe. Nga ichisumuluzo. Mukola ikulakulana ya abwe. Nolwekyo twagala nnyo bobango ina obuyivu obugatteko obuyiya obwo muyivu kyokka tekimala okusobola okufuna ekisukkulumye mu buyivu olina okuba n'obuyiya era musi buli yasoma nti awomuyivu kiraba olina okuba n'obuki n'obuyiya okusobola okutwala ekyetaaga ekyo okukituusa eri omuntu akyetaaga kubanga omuvubuka yenna ali mu Buganda eno kimanya nti sawa sajja kabaka watu omukisa guno okujja kuzoluna ku lwaffe tuyina okulaga abantu wa mu bitiiki bituyinza okuba ab'omugaso balyoke batwettanire naffe tubettanire tusobole okulaba nga tufuna obulungi bwe tukola n'olwekyo tuyina debate eyo bavubuka bajja kubuulira obuganda n'eggwanga lyonna batya bwe bayinza okukola omulimu ogwo bwe tumaliriza awo olunaku lw'enkya lwennyini tuna kugenda tandika omwoleso. Okwolesa. Byojjoza olambula masaza. Nambudde masaza gonna bavubuka bakola emirimu mingi nnyo. Era tugenda kubaana bavubuka abo abajja era okwewandisa kugenda mu maaso nsubira n'okuyinza n'okugwa olwaleero obulowooza. Kuba balina kutandika nkya okusobola okwolesa. Ate abavubuka bwetuna banaba boolesa debate egenda mu maaso tulina off stage nnene. Yetutaddewo abavubuka bagenda okwolesa ebitone bavubuka abasukka ensanvu bamaze okwewandiisa abagenda okuvuganya mu kuyimba era ku mulamwa guno abagenda okukuba ebivuga kuba ebivuga bwoba olina ekivuga ekyo omanyi okukuba obulungi jangu era tugenda kubeera n'abasazi b'empaka ezo abajja okubeera kugenda ku ssaawa nnyo ez'okumakya nategeezwa nti kuluno band. Yes. Live band. Ojanotubulira. Ojanotubulira, osobola ki, okola otya. Era tujja kubeera n'okuwangula okw'enjawulo n'ebintu eby'enjawulo bijja kusobola okuba nga bikolebwa. Okulaba nti omuvubuka olunaku n'olulamba n'ozo olulaba lutambula. Lutambula. Akasiki kulaba katambula. Nkalaba. Entiko y'olunaku lw'enkya tujja kuba n'ekyoto. Akawungezi. Okiti walashidi rukwago. Naye ate tunagenda mu kyoto nga abavubuka okuva mu masaza ag'enjawulo bamaze abakulembeze babavubuka mu Buganda bagenda kuzannyamu ku mupiira. Bavuganyeemu awo. Tulabe kunyweza obumu. Nti munabuddu. Sibanye bamwinayo muzannyo okuva e Kalungu naye tujja kulaba. Abavubuka bazijja kuzannya omupiira ogwo akawungeezi tugende mu ki? Mu kyoto. Tugende ku kyoto olwo lunaku lw'enkya lusobole okuba nga tulufundikira. Ye nkwata yaki? Yakasiki. Ebigenda okukolebwa. Weewaawo. Oweekitiibwa Katonda abuggyeeko eddiba olw'omukaaga. Buganda Youth Day. Buganda Youth Day tujitandise mu nkola ate endala ennyo. Ekisookera ddala bugenda okukya ku makya nga okimanya aboolesi baasuzeeyo. Tukeera ne tukola omulimu ogwo. Naye ku ssaawa ze zimu zinagenda okukola ssaawa 2 ez'okumakya nga tufuna empaka ezakamalirizo z'eggaali. Bicycle. Kwetooloola lubiri. Ring road. Wano kugeti wetu kyo era eggaali zino zanyumira nnyo bannabulemeezi nnyo nezumirwa nnyo batabani ba mukwenda zabanyumira nnyo katugamba nti azisubwa eyo yenna ajje ku ring road motoka nga zidduka nnyo ku ring road twafunye dde olukusa okuva ku police ne traffic okusobola okutuwa omanyi tujja kumala essaawa 3 zokka tuvuga eggaali ezo okwetoloola ssaawa nga 3 paka ssaawa nga 5:30 tujja kuba tumaze nga tuta okuba eri okusobola okuba nga likozesebwa bannaffe abalala betunaaba tukosezza bajja tusaasira se bwetumala eggaali ezo tugende mukolo gwawamu
gwe ojja kuba nange nga tulaba omuwanguzi w'eggaali bwana atambula naye ate bannaffe abalala bagenda kuba balaba kigo ekyaffe kino ekigo kyebasiba enkalu mmeremenye kijjukire ekyo nkimanyi bulungi kyebasiba enkalu tugenda kuba n'ekigo mu lubiri awo era ekigendo kugenda mu maaso ekigo kinaba kigenda mu maaso nga n'abeesi ab'empiki naye egenda mu maaso zonna zonna twogera ku mpaka z'akamalirizo empiki yaffe omuzannyo omuganda buli saza omuzannyo ogwo omuganda buli saza betwali tujaguza amatikira ga Kabaka gafuna abazannyi abasatu abagenda okujja mpaka z'akamalirizo ku lunaku lw'omukaaga nabo bagenda kuba tulaba ani omutebusi Kayingo ate ani asobola okuba Buteba olaba bulungi ate n'omwalisi naye alabike nti ayalise tusobole okulaba nti omuzannyo gw'omweso nago gukola ki nago gugwa ate omuzungu ogwa Ludo wa mwaka gujja babadde banja abagala ekikopo ekyo babadde banja abagala ekikopo ekyo naye omulundi guno tuteeseteese tugenda kuba n'omweso tugenda kuba n'ekigo tugenda kuba n'eggaali ebyo bigenda tutwalira amacha agasinga naye ate amacha agera mu lubiri tujja kuba ku stage ya feri nga tulinako amasomero agayize gayimba ennyimba ez'enkulaakulana ennyimba ennyimba ezizizaamu omwoyo gwa Buganda ennyimba ezikkiriza Paulo Sakaolo Mulaba abalaba bonna bonna lubiri SSM lubiri Mbalaba kakati nate ogenda kutya nga boyogera abo tebalimu nga boyogera tebabalabyemu kubanga amasomero mangi ewakule nnome agakoze balabye ddoozi agakoze omulimu ogw'amaanyi nabo bajja kuba ku stage nga nabo bayitamu zinaagenda okuwera essaawa omukaaga nga tuli butoola ne Kamalabyonna Kamalabyonna ye mugenyi waffe kati Kamalabyonna anaagenda otutuukako ye yajja okulaba kikyanaaba ayiseemu wano ku makya wanaaba asobodde okutuuka kati ate ffenna tutuule bulungi ntende tufune obubaka bwani bwa Kamalabyonna n'okuwa ebirabo abazze bakola obuwanguzi obw'enjawulo eno bino bye tuzze tukola abavubuka tulina ebiweero byaffe twambadde tutya kaakati olunaku lw'abavubuka twambadde tutya nga abavubuka awali Kamalabyonna olunaku lw'abavubuka tutera okwambala ekkanzu yaffe kuba olunaku olwo ne busuuti kuba olunaku olwo ku kalenda y'obwakabaka kweruli mukolo mumyufu ate tuli mu lubiri ate tuli mu lubiri tuli mu lubiri okiraba kati ennyambala etya kutambulira mu kowe eryo ate n'okufuna omuvubuka okufuna omukisa ogula ebintu ebyo bana litegeeza omuvubuka yenna yenna ali mu Buganda nti waliwo ebintu ebirina okuba mu drop yo ng'ekimu ku byo byo byetwetaaga okwambala olunaku olw'omukaaga ikanzu yo ne busuuti osobole okuba nti ojja omukolo ogwo ebyo byonna bigenda mu maaso tulya tunywa Ssaabasajja olwo asiimye tulya tunywa olunaku lw'abavubuka Ssaabasajja yatuwa mulembe mulamba yatuwa mulembe buki mulamba ate olwaleero yasiimye omukolo gubeere buki mulubiri lwe olw'emmengo lwekyo tusuubira nti bavubuka bonna bajje tukole emikolo gino egy'enjawulo nga bwe mbategeeza bulijjo nti Ssaabasajja Kabaka atugamba obuvubuka kukola era ojja kulaba nti omukisa gwawadde ku lunaku lwa bavubuka bantu kujjayo kwolesa kyebakola era omukolo guno gukyuseeko ku mikolo egya bulijjo gye tujja tufunafunye bubaka naye tuzze tulaba omuvubuka bwe bagenda bagatta nga bagatta emizannyo mukobazambogo institutions ozirabye bulungi bwansi akoleddwa tufunyeyo abaana okujja okwolesa omuvubuka aneetaba atya mu nkulaakulana ne tujja nisimanyi gunaalaba ki ojja kulaba mweso ojja kulaba kigo oba gaali n'eggaali enyomera kuba twagivuga nnyo waffe Kalungu eyo natita nedda tewaliwo n'empaka ezo gaali enzungu ogimanyi
buno buchenja buchenja ee tuina okuvuganya muchenja tuina okuvuganya muyeri atino buchenja otumanya nubukolera ko kolomoni na yate na yate walu abantu abakuru ngabo abane unyisa okuvuga gali bakoma muchenda wano ee nokumutiti bantu mutite bantu akatugenda kubera mubami n'abachala abagenda okuvuga gali ezafe ordinary Atenez de Galichi enzungu ne gali nzungu wewe wow oliku BBS fine ndine minister wa kabaka minister wa sabasajja kabaka OHT wa Salongo Robert Serwanga minister wa bavubuka emizanyo ne bitone mu government ya kabaka emengo lunakulu akosanja 16 lunakulu bavubuka mu bwakabaka bwa Buganda akasiko kabuse youth day akasiko kabuse Ha ngambye nti olunaku lwa kosanja e olunaku olufundikira byonna kosanja kitufu debate yeno damoji tanyeko kubaganya ebirozo kuba tugenda kuwa butelevu ensi yonange tulaba abantu omulamu agwaffe mwangu nyo omulamu agwaffe mwangu nyo nti abavuka bagenda kuvaayo balagensi nti beta byebatya mu nkula akulana nga bakolesa obukugu n'obuyiya n'ebitone okweta ba munkulakulana yaabwe ngabaki ngabavubuka gwe mulamu kututambulidde kyovola ba olabye obuyiya n'obukugu mukwolesa olabye obuyiya n'obukugu mukuba ebivuga kitofu okiraba bitambule akuba ebivuga ayimbe solo anayimba yeka atera ne nokuolesa emisono nayo kujja kubayo kiraba so kati debate egeno kwela kutere final bantu bana abenja ulu bagenda kujja balage ensi watya boyinzo batukako watya bebayinzo kutukako ate kiche chiliko choino goberera okulaba anti manyi tulina abantu banji abogera kubavubuka nenge njogera jibogera kubavubuka te wabo bakere muvubuka icho kulabira ku yambala bulungi obotegeza aki tambula bulungi obotegeza aki kati muvuka yaulira chi era akola chi awo tambula no mulembe tambula no mulembe muvubuka na gamba mama ebyo oli ku mulembe muchi mukadde avuka bagena kujja bogere umulembe gwabe gogera chi bakade ntubaga muri mulembo gutaligwa mu tujja kujja tulage omuvubuka yetabya atya mutwalwa teknolojia gutambulya ko kati omuvubuka abadde atya wano natude bitu mu America ibitu bitayogera bitawulirana ngako simu eno simu agikozeseza atya ogula okutunda okola buli kimu tuyona abavubuka nga bajjanga bagera mu koya ya teknolojia yes abavubuka teknolojia obutali nebyo nabyo nabino boyogera teknolojia ojogera mu kumulamwa obukugu obuyiya nebitone wewa hochiti wa mdachike mu kitondo kulwa government ya bene kulwa ministry bene je yakwasa nsaba oumbe umbe ona yengo sige ekifana nchona kulwe kumiromuka abavubuka okusobola okukola kino kye tusobola okukola tulina kubaawo buliwobera abantu bakolebwa ebintu tobula ko kyoyiga tobula ko kyokoppa katusigalayo musazaliyo kuna kulwo mukaga era wobosobola nona kulwo kya jangu mukubinya agenda okulagibwa munaku zine bibi olwencha nolwo mukaga oyinza okuba we wali ekubolyo eri kusimbula okusituka okuva woli ogenda waddako wewa tubalinze tusobola okuba fenna nga tuli mu lubiri lwa Ssaabasajja e Mengo tusobola okubanga tujaguza unakola wavubuka bibi abiri mwena. Wewa. Ssaabasajja Kabaka awangali. Omvubuka wenna akubagulizaako ate olinda wambazi. OHT wa minister Robert Serwanga Salongo yesitukidde. Ngolina kulwavubuka lubulwayo sawa busawa. Lwa mukaga luno inakuza omwezi nga 16. Luna kulwavubuka mwenna abali mu Buganda. Oba olina ekika oba toyina kika. Oba oli mweru oba oli muddugavu mu kikula kyo kyonna. Bena abagala mwenna kuba omulembe yaguba kwasa. Naye omulembe tulina okugutwala mu maaso atenga tunyweza ensonga semasonga ey'obumu. Anti obumu ge maanyi. Tusinkane nga 12, 16
mu lubiri emengo olunaku lw'enkya tosubwa okubbinkana mu kubaganya ebirowoozo tujja kuba butereevu ku BBS Tefaina okuva ku ssaawa nnya kutuuka ku ssaawa mukaaga avubuka nga bakubaganya ebirowoozo ku mulamwa guno gwennyini Katonda kumi, sajja wa Kabaka abiri mu ye matovu Saba sajja Kabaka awanga.